bali waliwo olukolo okujja ku president naye nga Kayihura era Kayihura abakufuna chance n'abuuka n'atuuka e Rwanda ndio twandibadde si kyekimu Museveni alina bubezi mukisa lwakuba nti ne pressure y'ekisolo ayagala obululu bagezaako okuwetonda Kayihura n'amukola ki kitegeeza kyali kituufu Kayihura yali agala namusonyiwa kati Sejjisa yali tayagala kuvuunika gavumenti bagende e London naye baateesa ne Bungereza n'Amerika ne bamugamba nti omusajja ayagala kujja tetwagala ntalo ayagala kujja kudda waabwe mu mirembe oba muki ne bagamba Museveni n'atuma abantu be basatu sente bazijja nawa General Loyiso nga gundi CDF tamanyi yaliwo Waistiri yali awo Kabalagala yazimu naawona kati baabaweddeyo kubera ne Masaka yoyo gwe batwale Kenya nga ne bamukomyawo nga gwe eddagala era nakati nze eddagala Stiri ya bulwadde butta ojja obuuza omusawo bw'oba bwagala musajja nga tomulabye wakubwa stroke afa era siyinza kumukyawa nakola endagaano tuba tulikodinga osooka n'omukubira esimu nga ngenda likodinga bakuba esimu nga tokwata azirika so yo mukyala wa Siraje kati simanyi mwabale babagala batya then Siraje abaana omuwendo maama wange gwe yampa katonda yagumpeteza yakuwa muwendo gwe abaana meka abo si babala abaganda tebabala baana naye naguweza ninawo owange mu bulamu wange nga si wa maama omwali wa myezi 5 omuwendo wakuweza kati n'otandika ababo ate ntandika butandizi kuba babiri abajja kuliko embeera sirowooza nti bagomba tekuli mbeerera ne Waistiri yambeerera ate embeerera olwedde ng'omuyina kugambye tatuukanga waka muzaalangamu mwana talabanga ku musajja gye wagenda okuwoowa nga tuli eri mu electoral commission ki eno wetwali wano batuwoowa Entebbe wetwali Entebbe n'ongamba ogenda kuwoowa mukyala kwolwo amini yali jovyo nga tasobola kumulaba ng'asobola okuvuga kagaali mu tawuni nga ku Queens we n'atambula asobola okugenda awantu n'awuga nga talina security nga tatuuse ku mbeera ya President Museveni kutambulira mu kuuma kamberenge nga abantu bamukyawa luvannyuma kyamini ye musajja eyajja n'agaba ebintu by'abamuyindi muzungu n'abiwa abaki oba mu butuufu oba mu bukyamu n'abiwowa n'agaba abasiraamu n'abawa odi Kampala abakatuliki n'abawa faamu nirabide gyeri ne Christ the King eyo bannaddiini abasinga n'akola ki abantu baatayagala be balokole era balokole tebaagala nkaamiri kuba yaweera amadiini gonna n'alekawo ameka 3 so Amini bw'omutunuulira nti ekintu kye yakola Mpoma satellite yateekawo n'azimba Serena nga tugenda okutuuza East Africa n'atereeza ekisaawe n'agula ennyonyi Amini yalekawo ennyonyi nigi yagenda nayo ng'abuuse adduse yagikomyawo ng'aziwandiisiza mu Uganda government nga si property ye era twakazaawo buzzi wano Uganda Airlines netutandise nabuno bombadi yabulinga pick-up kati tutandise okugaziwagaziwa netukola ki netutuuka ku ki tutandika butandisi kuluka toyinza kugamba Amini ate olumu lwolinkyaza ndikubuulira similarities za Amini ne Museveni n'akatabo nkawandiika nange awandiika ndi mulamu wandika katabo nga okola similarities yes Siraje emigo gyetegekedde otya ate emigo akatabo nako nja kawandiika baginkube nga kafulumye wona osinzira okubeera ng'otwala byonna byokola nkwaniriza nnyo olunaku olwaleero nkubuuzako nti wasiibye otya wasuze otya mu ggwanga mwotulabira n'obudde bwotulabiramu nyina Siraje Lubwama Munnamawulire nali naye mu paati yaffe yasooka ku bulamu bwe tukumye mu paati ey'okubiri Siraje buuza abantu atulaba yonna gye muli ku mukutu guno malamusizaako nyo naddala Siraje ddoboozi kikulu bwe tutagulya ab'effumbe ku lwokuna twadde n'omusango nga tulina okugenda mu konsenti y'ettaka lyaffe eka 10 naye twategeezeddwa nti balooyo omutazze ate n'omutaka akulira ekika ky'effumbe gwe baagoba naye nga yajulira akyaliko naye teyakoze eki bagongezaayo 25 abafunye ebizibu katonda abasaasire abafuniddemu mbayozaayoza nenjozaayoza mukwano gwange Professor Alex Bashasha Kanso
nga mwenda ogw'ekkumi agenda kufuna Global Leadership Award ya Professional Conference mu 2024 waliwo endala gye bamulinze mu nsi yonna. Mwebaza kuba bwafuna award Munnayuganda kufuna award ng'ensi yonna abafunidde Uganda. Siraje twakoma wali monitor givuddemu ng'ekikujjeeyo mwakola story mu kufa kwa Sebaana Mulumbe nabusayinga abagamba mwetonde olw'okuwandiika ebyo bitali bituufu president bye yayogera n'ogamba nze wemba mwetonda nvuddewo navaawo kubanga ntya nnyo okwonoona erinnya lyange mu bintu ebitono terikuŋŋaanyizika naye monita eyo endeze tubaddeko n'emisango egitugatta awamu ne monita okugyako ogumu gubampaabira yekka nti nawandika ku faaza nti yazaala omwana yali teyazaala sitera kuwandiika bya samwa omusango mukama wange mukatuli yali mukatuliki kyali sonyango boy yayomba nnyo paka we namuleetera documents zonna ne bagamba James Nangwala nti James Mongo abiyitemu nabagamba faaza agende mu kooti bagenda mu kooti amuye ne bajja mulamuzi najja nga naye mukatuliki nasoma omusango witness eyasooka okujja yali wanyina w'omukyala gwe nawandikako nti alina abaana babiri witness nagambuuza ono omuyita otya nti faaza gundi eddala nti mukodomi wange byonna saagala kukolona bafaaza naye obufunza omulamuzi yamala n'ayimiriza omusango nagamba faaza bw'oba oyagala nange ndi mukatuliki musango guno bw'ogutwala public gugenda kwonoona eddiini yaffe kuba bagamba abamawulire bafulume naye nga ate nze ndi mawulire sobola kufuluma kuba nze nali owaabirwa kati nze nga ndi ku siini ate gyempawaabira faaza naga withdrawing era we baguwithdrawing nenindira ddala ruling nenjiwa kyali Sonyango Obo nasanyuka nemuga ogenda kubawaabira konza ndi mukatoliki siyinza naye yampayo emitwalo 2 nasiima kubanga luli yali anyingidde nnyo nga nina n'okungoba mukama wo kyakuwa kyokola ki olala mba nva mu America kusoma nga nakatuukira ddala mu lunaku nasooka okulinnya mu Daily Monitor ne bagizingako nga tulina story gye tuwandiise nga baagala bamala n'ennaku nga 4-5 bakyekinga baagala kulaba ebiri mu ndowooza era musango gwa Sejjusa ogwo Sejjusa yakuleetera ku bizibu ogwo gwennyini ate kwolwo nze nawona kuba naye ndowooza ogwo mulala nali nyingidde nga tebakkiriza omuntu yenna kufuluma nga mwabali muntu basaidi ne mbagamba nti nange omugenyi nagamba kyekiraga nti oli mugenyi nga nina passport yokka nga ne kadi sigitambudde nayo ya office ne bagamba gwe fuluma nze nabataasa ne mbikuba ku BBS ku CBS BBC yate nabakubeerawo ndowooza BBC ebiweereza ku BBC ne bikola ki ebifuluma ne bamala ennaku ziwera nga tebakola ki tebayola waawo bebayoddewoko abamu babatwala ne kompyuta bajjamu ebintu ebimu naye oluvannyuma ebyafiira awo ebya poliisi obimanyi abamawulire abasinga bamala kwetegereza nsonga naye olwokuba gavumenti ebeemanyi nti ogirabisizza okifiiramu nga bwe twagirabisa ku kandida omukyala twafuna ekifaananyi nga kirina omuntu omwami amubambye amagulu amumwa mu mbugo tukifulumya poliisi netuvunaana nga eyagala nakufunya soosi netugaana ne kooti netugaana naye kooti yalemerako nnyo na James Nangwala n'agaana era omusango ogwo twaguwangula ate ne pulezidenti yasooka omuwala oyo n'amutwala mu State House namugulirayo engoye naye we yamanya nti mabega wawe waliyo balooya babiri aba opposition Biden yali Norbert Mao ne Olanya baali bakolera wamu mu chambers ezimu n'agoba omuwala mu State House n'obugoye bwe n'abumusuuza Monitor n'emugulira engoye sango netugumala oluvannyuma kandida yafa naye yafa musango ogwo yafa bulwadde bwe wali bubbi naye n'alwafiira mu kkomera waliwo omusango yazza omulala naye nga gulimu obubbi kati Sirajje kyekikuyisa omusoso wa fitina kuba gwe sitole zo zonna z'okuba zibeeraawo nga za fitina nagitandikira mu bukedde mu shariyati nga kalinga kanyomero ono bamukutte ne gundi ono bamugize bwe bati kuba bayirayini ku shariyati mwalinga yali suicide paper era oluvannyuma story gundi eyo ya fitina nagenda nayo mu maaso nyumirwa nnyo kesi za fitina
era bwe mbadde nkola gundi kuva 2021 paka 2016 paka 2021 nga right honorable Kadaga sponsorinze program yange ya if you were the judge singa gwe mulamuzi nafunanga nnyo emisango gya fitina omukyala waliwo omuzungu yajja n'ayagala omukyala n'amukwanira Tanzania namusuulira abaana n'ayagala bamujjako nagezaako nnyo muyamba omuzungu nanoonya nga ayagala kumpa kasente naye ng'omukazi sirina bwe muleka muki ekyokubiri yali puroguramu ng'erabwa eggwanga yonna nentaka obwana bwe bakutte oli yakwata akaana kato myaka 14 oyamala n'akakuba oluyi bungaawo gabaawo ekyandibadde nga okukeebaza ne bamutwala mu kooti ne bamuta najja nga yeewaana mwadde mugamba nsobola okubeera ng'agamba ate abakuuma omwana tate wako yali akaana ne nkatwala ku TV nikogera nga nkabisa amaaso nikogera byonna oluvannyuma ne ngenda ew'omulamuzi ne mugamba omwana ono wamutadde naye okutaki osobola naye abantu bakuteekako nti oli enguzi nayita DPP ne baddamu ne babigirugana oluvannyuma omusajja baamukwata naye nga tebannamukwata nasooka muteeka ku kamera naye naawa defense eye naalyoka agenda mu kooti oluvannyuma baamuta n'omuzadde n'azaala omwana n'azaala yali akuma omwana ne bamuwayo akasente n'addusa omwana paka Fort Portal ng'abantu abaalaba baagala bamuyambe ng'amaze okuzaala omukisa teyagufuna naye nagufuna lulala so puroguramu yanyamba okubeera mu fitina nangiruddemu naye sigikola lwakulumya bantu naye omuntu wawaawo omusango manjagala okumanya ekiri emabega waagwo ennaku zino nabaddeko emmengo mu kooti nensanga munnamawulire munnaffe amuyita Flavia namulindwa yani Flavia namulindwa ali bweru nkugambye nasanzeemu erinnya eryo kale tutwale Flavia namulindwa namulindwa yali akola ku bukedde siruma bigambo byange ng'agamba taata w'omwana we takyamuwa buyambi ate amugobye mu mayumba g'abadde asoloozaamu ssente gali awo masanafu nenoonya keesi nga bagiwadde awaaba egarisonga lawyer Julius yawaaba kulwa namuyimbwa kati fayiro ngwa ku bbaluwa egende w'omwami bamuyita Kanyike ng'ali mu UK amukubira nti bakuwabidde omusango gwe nagambye sijja gwogerako guli mu kooti nenkakasa nti omusango gyeguli kakati nembuuza Julius nti waayi kiki lwaki temuteesa omusajja ono kusinziira ku information gyenfuna abadde amuwa ssente naye tamulaga baana yamulekera amayumba nga bamaze okukola DNA test ng'agamba nti mwana we bagikola babiri kati mu ngeri gye simanyi gye nategeera namulindwa gyatamanyi sajja yafuna enviiri z'omwana eyokubiri ng'egamba si wuwe eyokubiri nga si wuwe kati omusajja nga kirowoozeka nti yabuusabuusa nti ono yakolagana n'aba DNA ebolaba teeka erijja eryamala gundi biiru bagamba nti okukola DNA kati omala kufuna consent ya order ya kooti terinayita naye ngamba lyebbago eriri muki kakati sinnaba kumanya kooti egenda kutunuulira DNA ey'ababiri ereke ey'omu ekikulu ekiri mu kyo nti mazima ge nasanze emasanafu nti omukazi abadde asolooza ssente namuyimbwa badde asolooza miliyoni 2.5 kati omusajja agamba wembasiraba mwana ssente nkuwa zaaki kati lwaki tamulaga baana tamulaga mwana ali omu myaka 14 simanyi ebyo nja kufuna fayiro kuba omusango guli Mengo family court era sirowooza nti waliwo abagumanyi mu bamawulire advantage yose gye nnina nti ngwa ku kintu ng'omuntu akoze eki takimanyi so ekyo ne kibeera bwe kityo bwe nva mu monitor oli wanguddeyo ku awadi yonna kuki mu mawulire nga bwobaddemu wangula ku za awadi siyinza giyita ya wano
nina wangulako award mu Missouri University. Twagenda abantu 9 nga buli muntu alina okuwandika ku subject BB okuva mu nsi ye. Nze nawandika ku Amini. Idi Amini dada. Nempandika ne ku lutalo lwa Koni. Kati mu America abantu abasinga abungi wenagendayo 2 gumu nga balowooza nti Amini akyaliyo. Era bwe babuulira nti nva mu Uganda bakubuuza ludda weeyo kati omala kubatuusa wagana 2 gumu 211 211 2 mugumu nga okumutuusa ku Uganda omala koona ku Kenya. Kenya ng'emanyiddwa nnyo okusinga Uganda. Kati omuntu atategeera Uganda ajjukira ko era pepa 2 nga nti Amini teyalyawo nga bantu naye yatta abantu. Bakyewuunya nnyo. Ne mbagamba nti ate nga bafumba ne mu tamu ensaka. Kati pepa eyo yeyampesa award. Award kitegeeza international. Naye nga eri ku best ku baava mu Africa. Waliwo eyawangula eya continent endala. Era kwavaamu abantu bangi abajja okulaba bye nali njogerako eno. Naddala abaali abayizi mu Missouri University baatuuka wano ne bankubira nga batuuse ne bagenda. Nakola research zaabwe ne bakola ki? Ne baddayo. Naye mu Uganda sirina award. Nina mbooko za kuntiisatiisa. Tugenda zituukako. Soko nziteddemu kino ekibuuzo. Mbuuliza Sirajje nti ani yawandiika article mu Shariyati mu 1994 nti Museveni Munyarwanda oluvannyuma njuki afe mu 1995 era njuki yafaaki. Kati oli akantu kali mu kugira nakuyongeza eddoboozi. Article esooka twawandika article B. Njuki Mwasalaamu yawandiika nti Uganda tegenda kutereera. Museveni nga tannava mu buyinza. Njuki yali editor. Shariyati newandiika nti Museveni yakyayidde district ye eye 40 eye Rwanda. Article ezo we zifuluma gundi bamukwatirawo njuki Kanaabi tebamukwata. Nze ndi kuseena ne bankwata ne bansaza ekkubo ne bandeeta ku side yali awo ne nsiibawo paka kawungeezi. Naye saamanya nti banoonya Kanaabi. Tebakubuulira nalwaki bakukutte. Bambuulira ekituufu naye nga tebankolesa statement. Naye sinakola statement ne bafuna Kanaabi. Bangamba gwe tukukutte tuba tukwatiddeko oli ku withholding charge. Naye nga bwe twagala babiri tukoze eki. Era njuki ngenda okuddamu omulaba namulambulako ekamwokya ku Malyandina clinic ng'avuddemu eriiso erya ddyo. Naŋŋamba nti abapoliisi bamusambye ne bamutulugunya. Lwaki bakuleese wano? Naŋŋamba nti ogwange ngumaze kola gugwera yafa. Tetwasobola muziikako kuba twali tulwana kujja Kanaabi mu kkomera tetaasobola. Tebamuwa na beyiro, tebamuwa police bond, tebamuwa police bail paka emyezi ogiggwako. Omulamuzi lawyer we yali senior counsel Kayondo. Yali pro bono lawyer nga mikwano gyaffe tatuggyako ssente kuba yali lawyer omu ku balawyer bali expensive nga tolina bw'osobola mukola ki musasula. Nze nalina ka bookshop awo ku State House nga ate yatwalawo nga ntundira ebitabo byange ku lubalaza awo. State Council lumu nejja nenkwata nebitwala ku State byonna nebiyoola. Ngenda mugamba nanga nti bukyojjaawo wali ompadde ki? Kwanza tewali naye bankutte. Navuga benzi ye navuga ne pick up n'agenda law enforcement officer namugamba mumpe warrant ono ko mwamukwatidde nga tebagirina ne babinziriza. Kati babinziriza nimanya nti kati baliki babatawanyiza ze ngenda okuba nabo. Nengenda nendaba omukulu oyo ne tukkaanya nampanga akabaluwa nenkolanga olwa ne banju ebyaki paka we nafuna bookshop ey'omunda nenvaawo. Kayondo oyo yali mukwano gwange nnyo nti olumu banzibako n'ekibanja aba land mission banzijjako ne bakitunda n'alwana nakinziriza. Nagamba teekamu obuyumba bulumu 2 bwe nabumala ne mugamba mbumaze nagamba oli musiru yagala nkugamba nti era yingira nenyingira. Olulala waliwo omusango gwe nali ngoberera naye twagenda okufunoonya documents Kakayondo yazirina ezimu. Oli yali atunde ebyapa nga 3 naye ng'ekimu Kayondo akirina kya kiraya nti we
nentwala Kayonde omusajja ne mugamba nti Kayonde senior omukulu ono omukyala ono alina ettaka naga nti njagala $100 muwe ekyapa omukazi nti nina mitwalo sente nganda nagamba tetulamuza genda onoonye $100 omukazi nakwata mu nsawo najja mu $10 nagamba laba nze manyi abalina $1 n'abatalina nakwatako $2 nangamba nkomewo nno n'ekyapa era yakindi. So ekibuuzo kyo n'okizzeemu kati yafaaki yafa kumukuba sasa era wenakubira aba international news poliisi nerwana nnyo okubisangulawo naye fakiti eri awo era tetwamuziikako lwebamuziika Kayondo yatukiikirira bamuziika wano Wandeke Mulimbo ani yawandiika article nti Museveni Munyarwanda nayo kizeemu nze nawandikako article nga njogera obuvo n'obuddo bwa president era yansibyako ne mentioninga n'erinnya tibahabulwa mwaka ki 90s naye up to now nalaba just mu last elections nga Museveni erinnya alijjeyo mbeera nnyo ku TV ne radio erinnya ne mugamba nsasule kuba erinnya lyenze nalizitula ate ne linsibya kati eyo bwe bulungi obuli mu mawulire nti bw'oba omanyi ekituufu nga sosiyo ogyekakasa osobola okukola ki osobola okuyitawo. So tugenze ku miggo kati tugenze ku miggo lumu mba nva ku radio Simba tumukunde yali mu CMI aba yali mu iso nga balina obutakwatagana ne Kayanja wa operation Wembule ate nze nali mmanyi kwe buva naye lumu nalina ekintu kyenayogera ku President Museveni nampita yayita mu mayombo tugende kuserenda nywe chai namuganza sinywa chai kusimba batuwa chai yantunyumyemu kale nengenda nangamba tumukunde nakati wali awulira mukunde wali tusobola okusiba n'obundira ebizira nga tumukunde yayogera kutaddeko n'omusango gwotamanyi nemugane wemuntekako emundu newemunzita obusobozi mubulina nebyenjogera muba temukoze eki era bwe bamukwata ng'anyi ayogedde ebintu ku radio Kaboozi ne ku CBS tebamusibira wano mu makomera ga bulijjo bamuteeka wali ku Summit View nze nakavalinga tumukunde emyaka 8 nero bawa judgment bamale bamuwe ekibonerezo kyakulabulwa yankomyawo ku obuzaava nansuulawo ne mugamba kati Museveni amaze okukutereeza agenda kuzaayo nagamba ni Museveni sisobola kuddayo ne mugamba toyinza kuwona Museveni ng'okoze eki nanga nti wemba nzizeeyo ninnya amagulu abiri erimu ebulala bweru kati mba ndi ku CBS nvaayo ekiro Sala Kajingo ye Bujingo Kajingo Made in Sereko ne road mayor twali mu program emu kirizo bagana nedi nangamba nti tumukunda akuyita tumugamba tumukonda amanye simu yange nanga atugambye takyagirina ne mugamba kyemumanyiko takwata masimu kati enkeera ne muweza message bali mu town ku sawa 11 omuntu nankubira enamba bagikwese Siraje nti yenze sebo waliwo mukwano gwayagala kubuuzaako naye onaabamu mu kibuga koze nja kubaamu baba njagala naye mukwano kyoyo gusimanyi naawe kenyini okwesa enamba nanga ngobeerawo janko angamba kugundi ku Kampala Club entuka ku Kampala Club 11 ku boda ne mukubira oluvannyuma yampa enamba kwenteko kubira bwe mukubira nangamba tuvuddewo jangu poroteya ne nvuga boda ku poroteya akati yangu ku kisaawe Kololo waliwo hoteli y'omuyindi bweti ne bweti nentuukawo 12 nangamba beeraawo nywa lya onywe kyoyagala tujja agenda okebera mu nsawo yange mulimu mitwalo 3 nga soda ali ku mutwalo nensaba soda nemanya nti onja kukomberera oyo paka agenda okola simu emu eweddeko omuliro nemukubya mundaba enkyawo saawa eryemu kitundu nalabagana yo public place tejagenda kukola kabi naye omutima nga guŋŋamba alabika tu ziba ziri 2 omusajja najja wabweru wa hoteri waliwo enzikiza naye nga munda mulimu ettaala ya kaladi nampita
ne mugobera tiyanzikiriza kulaba face ye ngendo mugobera nga tugenda emanju wa hotel nga waliwo katenti akatono kati nga waliwo tenti ennene nangamba goyagala ali wali mu bantu bali naye gwe tuula wano nalabanga abantu nga baveeyo ne sente bakutte si bisawo nga sente ziri mu ngalo sobola ziraba okusinga bwalinga bwebiri ebiri nagenda ku ssaawa nga 6 kitundu abantu ne baggwawo omusajja nagamba gwoyagala guligenda omulabe ngenda okutuukayo nga ye mukama wange siraje wankyawa konze saakukyawa nga yani tumukunde sikukyawanga era gwe ne sejjusa mwamponya eriiso yawonera mwampa sente nemponera Dar Salaam waliwo wa polisi bamuyita ni wawina yankuba eriiso okusitawo nga kavalinga beesiga nebantuusa munda ne bansamba nnyo omugenzi kuteesa yamponya kati chairman wa Uganda Law Society Isaac Asemakadde yakola pro bono service ne mu bifaananyi ne mu n'ebirala embase nempa statement neragira banoonyereze ya America niba binoonyereza ne bagenda mu disciplinary committee agenda okutuukayo nga bawadde ruling nga bagamba ebifaananyi byo bireeta leeti wayitawo ebbanga ngenda okuwulira Bagunde ayagala kunsiba ni wabwine bwe muwayiriza ne mukola kino mugamba nti eriiso lyange lino tiriraba na bulungi kati nali muwayirizaako ki nti ye tiyankuba bubi basajja be bankuba obubi ate yali abaduumira kati nembibuulira mu kuteesa gundi Kaweesa nga tannafa nayogera naye wali obadde otegeeza Kaweesa Andrew Felix era ye yantaasa mu kkomera bansambasamba simu zange 3 zonna nezimansa ne bazironda abakaali kapange ne bagamba kati gundi yali akyagezaako kumpooyawooya tiyagrasi n'avuga Kaweesa nandekawo bana basajja be ne bantwala mu kkomera nga lijjudde natulwana ku madaala ngenda okuwira Kaweesa nga akomawo ebintu bitereddemu Wamawulire abadde wano aliwa ne bampitayo yangamba genda ne mugasobola genda nga sitaddeyo musango ankubye nnyo nnimi zino nangamba nti tosobola kuguteekayo kati embeera ekyali mbi sooka kugenda ofuna obujjanjabi ampa obujjanjabi sente z'obujjanjabi yali Robert Sempala yampayo emitwalo 10 ne obuzava n'empaayo ne banzijanjaba omusango ne gufiira omusajja n'ayagala ate tukyali kutemukunde wali olaba abantu bavayo ne ssente we mutuukako ne mugamba mukama wange waŋŋamba togenda kukolera Museveni kati nkulaba ate gwokolera naga nti ani agambye gwe nkolera ne mugamba nze siri musiru twakubye ne mu obuzava Museveni yakuwadde biliyoni 2 mu nnyonyo akalulu wagakubye nayita omusajja oli yampise nagamba pepa tugirina mu motoka naŋŋamba nti kirabiko ne mugamba kirabiko mpise kumpa ku ssente nemugamba kirabika ompise kumpa ku sente njazikuwa nesi zabwereere naŋŋamba njagala onkolera emirimu 3 konze gimenye bwemba ngisobola njagikola mba sigisobola nja kugamba nagamba njagala ombuulire lwaki abamawulire mu Uganda bawandiika nnyo nga bawaana amama mbabazi okusinga President Museveni nemugamba ekyo seetagenda kwetooloola amama abawogerera Museveni bangi mulimu Ofonopono mulimu Tamale Mirundi mulimu ani naye yennyini n'abalala buli muntu ayogera ate byogera tebikwatagana aboogera mbabazi olw'okuba mwe mumutunze talangirangako nti agenda kwesimbawo muzze mumugamba mumugobye ku bya secretary timugyewo n'ekifunga kyakulonda mumugamba oyo ayagala kwesimba ku mukama oyo ayagala kati mwe mumuwadde etutumu nga bwe baaliwa Kenny Lucyamuzi okusaba bamugobera mu mayuni adduse abantu nga babuuza lwaki kati abantu bamubuuza lwaki mama mbabazi mumunyigiriza ekyokubiri waba ayogera bikwatagana ne secretary we Mayanja omukyala gwe bayitanga Mayanja simanyi oba yali wa Mayanja minister ebibyo bikwatagana kati ekyo nkimaze ensasula nagamba ssebo mbyagala mu buwandiike yakuwa kusende kwolwo tukyali nanga nti njagala ombuulire abamawulire abawandiika obulungi ku gavumenti ku Museveni ne gavumenti n'abawandiika obubi ne mugamba ogunnenyi oba oyagala kumanya lisiti nze nsooka ku lisiti awandiika obubi n'aboogera obubi ogwo sijja gukola agamba ogwokusatu amanyi abamawulire ba President Museveni ne mugamba mbanyiimu abamu naŋŋamba mmenyera emmenyera bannabusaayi batamale baani nentuka ne kuba photograph naŋŋamba oli labika oli mbega wa Museveni ne mugamba Munnamawulire kinkakatako mumanya kuba tukola omulimu oba ali wa Museveni oba ali wa Koni oba ali Kenya
nsobola okubanga mumanyi nanga kati njagala ombuulire ab'amawulire omu ku omu buli omu challenge ye obunafu bwe n'amaanyi ge bw'aba alina obunafu nga mukozi omuwulire yeetaaga kukolwa atya nemugamba ogwo nagwo nja kukola ki nja gusobola nemugamba gwambabazi mufunze gwe mujja okusookerako naga nti asookera kugwa weaknesses nekya Museveni nanga nja gukola nanga mbuyagala sente mmeka nemugamba sisaba sente kubanga sirina kyenkuguza gwe zoyagala zobompa kyava agamba omusajja wooli nti oyo muwaka kadde kamu kadde kasigaddewo naga nti nga wadde gurupu esembayo gyosembyeyo okulaba nakasala amagezi omwe transport kale omusajja nansaba enamba nebanteerako $7,000 mugamba transport mufunye nagamba onamala bbanga kyokumpa gundi comment zo I mean gundi eyo compilation eyo nemugamba mpayo ennaku 10 nangamba njagala mu nnaku ezi nnaku 3 nemugamba nja gikola nkusangewa nangamba ojja kujja wali twali awo kolone naye nga alina junction gyandaga waggulu wekisaawe ekyekololo waliwo weyandaga kumpi ne poliisi waliwo nga ogenda kagundi ka national water nemugamba kale wenagiwandiika nengikwata nengireeta nasangawo abantu nga bajjudde ebweru ne munda nga wajjudde wagazi naye nga ndaba mujjudde nensimba layini okuva ku kisaawe namala essaawa namba sinatuuka webakkiririza kuyingira bantu nga banoonya ekisente byali biseera bya campaign nga mulimu n'aba opposition n'abamawulire nentuuka ne bagamba gwani nti nze gundi oli mu gurupu ki koze sirina gurupu onoonya ekiwano fande yangambye alina byeyantumye mbadde mbireese nga nebbaasa zange nagamba nebakebera nebagamba toliimu mu bagenda okusinkana natugambye ataliimu tamujja mulamu yayokola appointment empya nenkomawo wayitawo ennaku 3 omusajja yali nankubira ebintu bya fande nga tiwabireeta konze natuuka ne baŋŋamba sirina gurupu era nembiza omusajja nangamba tuli jinja naye yogera n'afande fande njogera nangamba jangu enkya nemugamba bajja kumbuuza gurupu nanga tofaayo jangu ajja kuyiga konze saa mmeka nti sawa 2 era natuukawo bakebera erinnya nga mweri ne banzikiriza natuyira ddala ku shedi y'ennyumba awali ettaala nga naye era abantu bangi mukulu yajja saawa 5 na gurupu y'abasiraamu nga 8 nampitako nanga ajo olyotya konze gyendi nayingira nalaba abantu saa nga 8 nafuluma ku mulyango nabagambye muleete abantu bennamalawo kati nkooyi abalala bonna mubagambe baddeyo kyenva mugamba nti nange gwe jangu haji nantwala mu kalumu nanga ebintu byange biriwa ebimuwa buli omu yalina lipooti eyiye naye interest ye yali ku bantu abo tamala emirundi gundi saala yali mpandiise ku tamale mobilizer mulungi mu campaign naye mubi nnyo okubeera omwogezi wa president mu campaign kubanga avuma buli kiramu n'ab'Emmengo n'abaminisita kati bw'oba oyagala ab'Emmengo bakukyawe bo bwabavuma bamanya Museveni alina nsonyi akozesa ono abakoleki abavume emuganda nabusaayi mulungi nnyo saala mu ofiisi ya president era yasinga okupostinga ebintu ku bamawulire naye unfortunately kanonna kalema Biden yali meja yamutulugunya era yamugjako n'ofiisi akolera ku miti mu lubalaza lwafunye Museveni mu lukuubo lwamuwa ku kasente aka facilitation yaggulawo emisango egyekuna ku meja naraiso Kayihura n'agivulunga kati ali awo ate mwe mwamujja ewa taata we ng'afudde nemuleetako kati mumubonyabonya kati nambuuza bategeera otya nti ffe twajjayo nabusaayi nemugamba ndi wamawulire ate siri wamawulire owa bulijjo noonyereza kyava ŋŋamba kakati enkya ŋŋambira bujinga jje kajingo ansange ku Sheraton konze kale ebyatamala bireke ebirala teyabisoma kyava ayita omuwala namugamba zaali saa 8 nga kitundu olwo muwe ku sente zenabagambye
koyeli kala afande kazi nanzizaayo eno ku reception munda nga ojja kutuula line mpanvu era yampita ku 11 kyava bagamba genda awo ojja kulaba omuntu akukolako natuukawo waliwo omukyala aggulawo ng'oluggi lubaggula lulinga lwa seefu nga luggulawo nenyingira eyo ng'eyo kapeti yogera n'empeta nsanga omukyala nga mukulukulu myaka nga 45 yali asimagira nentuula nga gwe Haji Siraje ko nze sigenda nga Makka naye nze Siraje angambye nkuwe ssente naye sayininga wano ngenda okulabako nga kuliko miliyoni 3 nemugamba sirina byensayininga naga nti oba tosayininga genda musendera government either you sign or leave the money entekako signature naye nga si yange nakwata mu nsawo eno nampa bando kaliko akebiri nga kalamba munga akagabanyizaamu wakati naye nga kwensayiningidde emmeeza eringa meters 3 gyondiyise emmeeza naye nga kaveera kajjudde ssente bwebiri obulaba kwatudde tuveewaawo tugende ku migga emirala tuvuddewo saaddayoka natya okuddayo eka nga manyi bajja kunyaga paka owamawulire omu yali mukwano gwamukonanga nti omukulu omulayi nti mulayi lwaki toddayo nanga nti bajja kunanga nti waliwo za bodaboda awo nga ku kisaawe bwenagenda wo nasanga wa boda omunanga nkutwaleko konze nedda miliyoni 3 z'otya okunyaga lwaki ntono olowooza ku nze niwe yandibadde mitwalo 5 kati wendaba eri abasirikale ku kisaawe nemugaa tugende wali kutala obontwala nemugaa ngenda bbunga wenatuuka ebbunga nenfuna boda endala nentuusa naye yantuusa waka nengenda nzekka ngaesimu zaweddeko dda omuliro n'abantu bange tebamanyi wendi nenziramu nenkola sitore ya mama Mbabazi eyo teyagisasula nemanja nensirika nendiva nako alonda nga afudde nziramu okumusanga yagenda nebagenda mu nju ebuziga nebafuluma nampita nanga Siraje omanja naye katumala okuziika alonda era teyansasula kati mba ndi ku keesi ya Meja Musisi omumanyi Godfrey omusajja oyo yaludde nga gavumenti emusiba ate nga bamusibira okusinga mu court martial basooka musiba nti yali akuba Pulezidenti Museveni esasi ku Sheraton ne bamukwata ne bamutwala ekigo ne bamuteeka ku first division court martial embuya ne mukavalinga kati abantu abajulizi baali 4 nga bana bamulumiriza eyali tamulumiriza eyali amulwanirira yali Kayanja agamba nti yamusindika yali mu iso yamusindika ku Sheraton nga president andaba kujja waliwo summit y'aba presidents enkeera teyamusindika naye nga ku statement bagamba nti yalina revolt Russian made ya masasi 8 mu kooti tebagireetamu oddamu musanga ku keesi eyo kati bwe musanga kweyo nzeramu omusanga kweno nga bamukutte ku byokutta Kaweesa ne famire ye mukazi we n'abaana n'abakozi abatutte Nalufeenya nenkavalinga kati lumu ngende Nalufeenya nga relative we kumulaba kwolwo Kayihura lwajje Nalufeenya yamuyitirira omusajja oyo babeera mu motoka paka ku makya zalisanga mu 8-7 Sirajje yo muzidde bozi sebo saa 8 egwekiro bamuta 11 twamulaba nkeera saawa z'okulaba abagenyi n'abimpitiramu baatukubye ne bagamba nze nakola ki nze nalagira okutta Kaweesa era Kayihura yangambye okumpa miliyoni 5 okkirize n'okuntwala ebweru nkole ebirala senga numiriza tumukunde just miliyoni 5 najja nenkuba story yali akunyumizako bunyumiza nagenda nyumiza nga Munnamawulire nesamu naye nate kati era ne bali tewalina proof ya sound nti omulikodinze eddoboozi seetaaga proof kasitanda bange omusibe mulabye Nalufeenya njogedde naye whatever the case because ne kamera za polisi za kumenda ziba zikwata nti waliwo kwolwo simanyi oba balina kamera wenkuba story nziramu okusinkana tumukunde
Angamba nti omusajja nalumulwanirira nakuba amawire mangi ne bamuta. Angamba jangu mumundeetere ne muganja muleeta. Kati mundeetere ne mukubira. Kati ebiseera ebyo Kayihura nga ali ku misango mirala ate. Jukira oyo yawaaba emisango yawaabira gavumenti emisango mingi waliwo bamubako ssente ze waliwo bamugamba nti alina emmundu waliwo Meja Godfrey wala bamuteeka ku CPS ku Jinja Road ne bamugamba manye okusoma Bayibuli nti simanyi tugenda kweyigiriza okusoma ne bamukola emikono we bati ne bamukuba emisumaali muno na muno ne bateeka muno obuti. Akyaliyo omusajja oyo mulamu. Kati tutuuke osinkanira tumukuule. Manyi ne waali alina twogera. Kaakati omusajja oyo waŋŋamba nti muleete ne mukubira. Naye ebiseera ebyo nga tumukunda alina ebizibu bagala bamukutte alina emisango. Jjukira okumukwata naye yali sitole eyagala era enkubi emiggo n'okunsibya. Kubanga nali ennaku ezo nga ndirakisinga sikola mu observer. Bampita nga omanyi tips za observer bakutte Kayihura. Tetulina aboku office ku observer. Tetulina story eri conclusive. Ngenda nfuna wa mukwano gwange musyemwayi. Ambuya details. Yagendera mu motoka ezitali za official. N'atambula nga ayagala kugenda Rwanda. Kati amakubo gonna nga bagataddemu emisanvu naye ng'afuna information. Kati bwe yakyusa n'ayagala ayite mu zoo agende Tanzania. N'ava mu motoka n'akyusa Kayihura ng'ali mu kinu. N'agenda mu buutu ya benzi enkadde. Ne bagimuteekamu. Kati owa booda alaba Kayihura ng'akyusizza emmotoka. Yabulira Muhanga muganda wa Andrew Mwenda. Andrew Mwenda omuganda wa Andrew Mwenda yakwata ani n'amunaazaako bulungi n'amuwoza n'amuwa emmere n'akubira pulezidenti. Omuntu mukoze eki muwonyi abake abaali balooya bagundi ne bakubira observer tugenda bawaabira mutandisa okuleeta emisango emikyamu mwagala kusajja kumutugera asajja ne bankaza ku observer stories zigiye nengenda mbagamba muli baddembe okuwaaba naye ninayo doza nga ttaano ngenda zikuba bagamba sizifaya nsizinga fire olwo wentegerera ebiseera ebyo nti Kayihura ateesa ne Godfrey Musi ewaliwo akafuuzi nga waliwo looya mweru wa poliisi ajjayo balabe bamujja muki emisango agidropinga kati abagamba abasaba miliyoni bagamba 100 nga yasaba zisuka mu 100 babagala muwa 100 n'agaana. Kati lumu ngenda okulaba nga gundi amugamba nti muleete tumukunde nga mugamba kale kati tukola appointment nga ngambye musooke musange ku monitor nagenda okulaba nga tajja nentambula mbantuka ku Green Hill convoy ya tumukunde ne kubamu amataala bweki nenyimirira nga ndaba teyimiridde ndowooza banvuddeko neyongerayo mbatuuka ekibuli tumukunde nti ate kati olulazeewa nakuyiseeko ndi wano ku monitor kati bo baali bakutrackinga kiki simanyi kati nenkomawo ku boda ntuuka ku monitor tumusanga tumukunda anyumya ne bakama bange bati bikyaki omusajja ono mulungi naye muzibu nnyo alinga gundi biki alinga kamiliyoni yekyusa kyava ngamba musisito mundeetera nina information tibateesa ne Kayihura nimugamba nkimanyiiko afande kati nansiibula bali nangamba jangu mperekereko nantwala eyo yansuula eyo mulimbe Kololo nangamba koma wano tujja kwongera okumanya sirina sente nekwata zino zaali mu kiveera awo tuuka eyo nga ziri 8,000 nga zibalabalamu kati bwenkomawo nga abasajja banga twagala sitole yani tumukunde eyamusisi kuteesa ne gundi tumukunde nembaga sitole eyo njina naye musi mukwano gwange ate nooli kakati information gye nabawaako ne bagikozesa ne bagattamu bayilayini endala musisi nangamba nti sifunako sente naga musente kati ne bangamba wakubye empewo ensirika engenda noonya omusango ogwo mu kooti
nagusanga mu closed file nenkomaawo musi mukwano gwange nange mukwano gwange ekyo nekikola ki ekiggwa kakati oyo meja omu gwe nalwana era bamusiba emyaka 10 kuguli omusango gw'okutta president ate president yamugjayo ngakozesa brigadier naye abamulwana nga baali bava kuki baali ensonga zaali zaabwe Mayombo gundi Kayanja ne Nnombo Mayombo waliwo kati meja jeno ono ambassador waffe mu Burundi ye yali amulwanirira era bwavaayo banoonya akalulu ka Museveni kati Musisali free ali free akola mirimu gye naye balina ebintu bingi byebamukola ne sente za iso be bamu kuba iso be bakola ki be balyako sente zaabwe ne basiba abantu basatu nga bagamba bebaziridde bwe babasiba sente zino empya endala ezaali ba biliyoni meka 8 baali baziteesa ku ngeri ya kuziteeka ku akawunti bazigabanire mu ofiisi ya Tumwine Tumwine bw'ayita abawujja abamawulire nekimugamba nemugamba mumuuza mu sente z'abasajja abafiirire sinangamba gwe oyogera biki nemugamba mukoze ebikolo bingi muzadde n'abaana mu nsiko nemubalagajjalira kati oyambuuza ezayiso wazimanyi otya nemugamba lubasiba bali mwali mu meeting nga muziteesaako kati alaba mukazi nangamba you were major in journalism tujja kuteesa abaana bwe bava okumpita jeno you were general in journalism ekyo nekikola ki nakati bamusisi tebafunanga ki bwenkanya ebikolobero byebakoze ku musisi bingi kati bamuzza ku nkumbi kati mulimi kakati mu biseera ebyo byennyini ngamba musima je takyali bakwatira Kayihura ne bakwata ne ba Nelson na biki nenfuna information nga waliwo omusajja kati Major ne Biden yali captain amuyita Major Trevor yalina information nagiwa Sale ne President Museveni nga batikulire mundu awo ku Arua Park bazigabanya ba Nelson bazigabireyo nga kololo biki nga bazigabira bali basigabira bali waliwo olukolo okujja ku president nenga Kayihura era Kayihura abakufuna chance n'abuuka n'atuuka e Rwanda ndio twandibadde si kimu President Museveni ayina bubezi mukisa lwakuba nti ne pressure y'ekisolo ayagala obululu no bagezaako okuwetonda Kayihura n'amukola ki kitegeeza kyali kituufu Kayihura yali agala namusonyiwa kati sejjusa ayita ayagala kuvuunika gavumenti bagende e London naye baateesa ne Bungereza n'Amerika ne bamugamba nti omusajja ayagala kujja tetwagala ntalo ayagala kujja kudda waabwe mu mirembe oba muki ne bagamba Museveni n'atuma abantu be basatu sente bazijja nawa General Loyiso nga gundi CDF tamanyi yali Katumba angamba nakunyumizaako embozi ya Katumba olumugamba nti musajja angambye nti tugenda musiba n'ebisumuzo tubisuule nemugamba nti omusajja akomawo munaku ntono nagamba oli mulalu nemugamba ffenna Dr. Kigozi yangambye butabika nti ffenna tuli balalu kisinzira ku level gy'oliko era yakomawo nga Katumba tamanyi kati ono Major Trevor Musisi bamukola Major Trevor Musisi ye Godfrey gongambye Trevor teyani Trevor Kibuuka waseemwayi akola investigation agenda kukwata ab'emmundu kumbe ba Nelson manyi bebasiba abataano ne Kayihura bamutegedde olukwe baali bamuteeze bamukubire emabega wa embassy ya Amerika ensambya nabo balina intelligence yabo nenga ina abajasi banje okusinga kubano nga bana kane kubanyisiganya ebyokwata namugamba nti bonoonya tebakutte bali ku CPS yangu tukutwale nemutwala ku CPS nemugulako musango gwa butuju gwa kubba sente zimanyi z'abakibi nabeerawo netulwana okumucunya okumutaasa paka Sale lwamuyamba n'akola ki n'avaayo nemuteekateekako ebisango simanyi yabba sente z'omukazi luddawa naye ng'ate yabba sente ali ku ki ali ku balala ekisemberayo ddala ne bamusindika Ajumani apa wali battayo abantu kittattaka nga buli gwe batwalayo abantu bafa n'amala emyezi 11 nga teri muntu afa ne bamuwa enkoko ne bamwagala nnyo ne Mount Chief waayo ayogera Oluganda tutera okwogera muyita
gundi ntera muyita gusinze kuba ayogera bulungi Oluganda namwagala kati ne bamuyungako meja brigadier bamuyita Kabango namuyungako emisango ne bamusiba tiyakwata abakazi yayokya ennyumba balumba ye abantu ne babyokya naye ate yabataasa kati ne bakolagana ne poliisi ne babasibangako bibandegi nti yabakoze eki kati bamusiba n'enkola investigation ne muyambako n'omwami omwe ali ggulu wa mawulire tufulumya reports paka lwe bazuula nti bituufu DPP Abodo n'adropinga emisango egyo Brigadier Kabango yaddamu n'amukwata bamuteeka mu field marshal court eggulu naye nga ye wagimanyi n'amalayo emyezi oba 5 paka omusango era bwe yagusinga Kabango naye ne bamusiba ne bamugjayo takyakolayo bankola investigation eno omukuba byasi chairman weno ku Everight nambuulirako na confirming story yange gye nalina nti bodyguard we batta omuntu naye omu namwegana nti si bodyguard we court marshal yatuula eyo details ndizikuwa lulala nakola ki kati meja ne bamuta nakati tebaddangamu kumuwa promotion oba kumudeployinga kati akola ki ali ku katebe naye gyali ewuwe ebuziga naye President Museveni ebyo nakwata ebbaluwa nakwata abaleaders ba Ajumani netukolagana ne bajjeene babatwala Naggulu ku poliisi deputy IGP nampa ono omwami akola ki akola ku omuntu wa bulijjo mukulu nnyo nja kumujjukira erinnya n'atuyamba n'atuzaayo ne babakolako era ba DPC baayo RPC baki babakyusa ne batwala ewa CDF embuya samusangayo ne deputy weti bampa ne bampa omulala ne batukirizako abantu 3 bokka tuba tuba briefing bwe bamanya nti ndiwama uyo ne bangobamu naye ng'ate nze mu magye manyimu sources era nabagamba mutawanira bwe nali nkyali awo nifuna mukama wange nangamba nja kubikuwa naleete watayebwa nemukubira nangamba sobola kubayamba nga tebaliiko MP waabwe nenonya mawuya n'abeekweka MP waabwe kati wenkubira oli oyo mu poliisi nakola ki nakubira tayebwa n'abakkiriza ate gundi lwajja amawuya MP baali awo ku national theatre ne mugamba abantu bo nze mbakuumye mbasuzizza mbayambye naye nga nayambibwangako ate abantu beeri abaali baagala abantu abo kati lwaki nga tebagenda wa MP waabwe okujja wa Siraje ate nga yabaali kweka gozanyisa yaŋŋamba lwaki bajja nga tebambuulidde ate nga yabaali kweka ne mugamba eri waliyo omuliro akati ekyo ne kiggwa President yamaliriza agetereza concerned n'alonda akakiiko k'abalamuzi 5 nga bakulirwa former Chief Justice Bati Katulege bagende bawulira ebintu ebyo up to now tebabawanga sente zigendayo naye abantu bakyafa eyo story nekola ki nsembyayo ku bajasi benalwanirira Siraje bakaleke namukolako story kyalina ensonga z'ettaka ziyayingiramu nangamba ajja kunsiba n'ebisumuza bisuula kati mba ndiri ku mukolo ogumu waliwo meji omu gwe mmanyi nampita nanga nkwagalamu nga mumanyi weyo pali gundi budama kida kyonka musajja weyo nangamba mukwano gwa kwagalamu nenjagala ofune excuse tufuna awantu tutuule kwanze mukwano gwange yani nangamba Siraje bakaleke nimugamba tabanga mukole yagamba kusiba anonya kusi nganti muli basiraamu munne museke biki soko gye muwulirize netula abantu ne muwuliriza ne mugamba Siraje abasajja bagamba wabbaba abaki abakoleya ngoli kuji eno kwao kujinja ku ekatwe nangamba zisibanga ko katwe Kayihura yali asindise kigo era babba gundi we bali nandetire ipapula ne mugamba akati goli wa muntu nze wa peni nkuyambe kisemu ate nga bangamba okunsiba nanga no abasajja bamuli bubi meja nangamba oyina influence oyina biki ne nkwata essimu yange nkeera ne mpandikira muzeeyi deputy IGP Sabit
nemugamba waliwo ABCD ne omusajja ono wakiri mukole ki mumukwate musibe kuba Sirajje gundi baali bamuse kirumira kolo baali bava Ntebe bombi ne baawukana ne batoli Sirajje n'agenda ku muzikiti n'alangirira nti bagenda kunzita ng'agamba Sabani bajje kitegeeza poloti yali yakutta kakati gundi n'agamba omusajja gwowolereza muzeeyi mukozi wa bikolobero konze mbimanyi naye ku kino nkakasa taliimu ekyokufera abakoleya n'agamba nja kukugamba omuleete enkeera bayisa mukaaga twali awo ku Parliamentary Avenue nga waliwo ofiisi ya Meja oyo tuba tuli awo nenfuna WhatsApp message tusajja muleete nga sabiiti afande sabiiti agamba mbaleete Meja n'avuga tuli ne Sirajje tutuuka ku bypass emmotoka eggwamu amafuta eyabakaleke tugisindika tugende ku nearby petrol awalo DHL naye tudda ku petrol station ya nemuga ku sente ziwabba obuwumi tolina yedda amafuta nangati kati gwe mujulizi wange senga namba amafuta nandibadde sigalina tugenda okutuuka enaggulu ng'omukulu afuluma twamulaba ku mulyango nga naffe tupaakinga naye bwe yandaba nampita nemugamba mukulu mulene nemugamba ebizibu byetukoze eki nayita commandant w'emmundu nagamba oyo mumuyambe mumuweki emmundu ye n'agenda netugenda mu ofiisi y'omusajja musajja nayita akulira ekugaba emmundu nagamba tetusobola muwa mundu zasaba 10 tulina ba-MP babatta jjukira ebiseera batta abiriga manyi bataani aba-MP abasinga basaba emmundu kati tulina ki mundu zimala naye katukuwe pick up egende ne mundu zijja kujja jukira bamugyeko emundu yalina kapisito era tiyakatwala kakati ne bamala wiki namba nga tebamuwaki namukweka mu bifo 3 nga gwe mukweka ate mu bifo 3 namutwalako wa Right Honorable Kadaga nabaye naku nemutwalako wa Mufti Mabajje nemujjayo nemutwala wala kati wamala wiki waitawo ennaku 3 wiki 2 enziramu nenkuba amawuye nti omusajja ali ku risiki yakufa abapoliisi bamumaki muhozi muzeeyi naŋŋamba ebintu ebyali ebyafa ate kati ebitadde mu mawulire nemugamba guwakola ogugu era sinnawa kwogerako naye baliba kati ne bamuwa emmundu 5 ng'esatu ziba waka 2 ziba atambula nazo ne bamuwa ne pick up kati abasajja bajja ku makya ne basulawo ne ku makya ne basiibawo nga teri abawadde emmere yadde bakaleke yadde abapoliisi bakaleke nga talina ssente ugambye nga talina ssente ne zaalya ugambye kati jjukira n'omusango guli muki mu kooti alinze kugendayo kakati kye nazuula oluvannyuma nti abantu abaali babba ssente bennyini abapoliisi baali baagala okutta bakaleke era bwe nkisuula ne ŋŋamba bakaleke toli ku risiki eitha okuttibwa oba okukola jjukira abamagye abapoliisi bamuleseewo weesalire ki amagezi era bwe yasala amagezi n'atoloka n'ambuulira nenkuba mubuuza abantu omusajja yatolose naye tiyatolose lwa musango yatolose lwa security agamba bwe mumuwa security ajja kudda era waayita ebbanga ddene n'akomawo teyandaba nako nawulawulizi nti ali wali nsambya simanyi nawaali bwe buzibu bwosanga n'abantu ab'oyamba tugende wano Sirajje ndowooza biweddeyo ebya wano omulala ndi mukuleetera muyita retired lieutenant ali inginiya abangi obuwumbi bungi ne bamulyaza amaanyi ate nga kooti yabumuwa oyo omusajja kyate kweno kesi Pastor Kayanja told the court on Sodoma claims nagikolako nga nyambibwa Munnamawulire gw'ogamba ali nja mukuleetera nina okumala okufuna latest information gye nina nakumala okufuna comment ya Kuraige ngenda kumukuleetera naye nga details nzirina era tulina we tutuuse mu court process zaggwa ne bamusayira ssente kati ne bagamba bano ssente nnyingi ne babawa chance boogeraganye naye entono ze baagala omuwa nayo tebazoogera kati omusajja abonaabonera awo ku baasi eza Jubaawo eze Nairobi wano kwaliwa paaka yes
Otwali ku TV gwe wangamba kugenda okulaba. Kesi eno wagigobererako. Kayanja kesi wajja ba victims bangi. Ngoberedde abantu abalya ebisiyaga okuviira ddala ebiina nga birimu ne bannaddiini biki nga ate sibalokole bokka. Waliwo ow'eddiini kati yaliko ne deputy mayor awalala yali victim mu keesi y'ebisiyaga naye yali rehabilitated in Father Agoston yafa kati yafiira Italy. Keesi ezo bwe nazigoberera be baali bavunaana baali bapasita babiri basatu oba kwaliko pasita Male kwaliko n'omulala ne bamala ne babaconvictinga nti bayogera bya bulimba ku pasita nefuna omukisa nefuna kuba victim ne boogera nti baagulirirwa okukola ki si bokka be baagulirirwa n'abalamuzi baali compromised n'abapoliisi baali compromised. Simanyi eno kati empya gyegenda kukola ki naye ngirinamu interest yadde sikyagenda nnyo kukavalinga kooti regular okujjako keesi nga ziri so temporary. Gena maaso kaakati oluvannyuma bantu baavaayo ne bapasita banne ne batandika omulumiza nawulira pasita Bugingo nga muliko nti bisiyaga nga naye kyeneewuunya kiri kimu nti ndooza guno gwe mulundi gwe ogusoose okujja physically mu kooti. Yasulangako ku mazzi eyo ekawuku waliwo n'ebikeesi byamuteekako kulingirirako wisiki n'ebya maguzi naye ye pasita personally mukwano gwange kati sirina kyempalana gye mulinako. Bw'atandika kyaki nze namufunira ekifo we yateeka kyaki esooka wano Lubaga ku State House. Yasooka ku State House munda eyo eri ekibangirizi nalaba Kayondo yali mukwano gwange. Kayondo oyo Henule lawyer yali lawyer wa Sudiru yenanyini kizimbe ekyo era omuyindi omu gwe bayita Gamaala lumu ndi kubuulira incident y'omuyindi oyo n'okutibwa kwa Kuki. Gamaala yampa ebitabo encyclopedia 40 mbitunde nengenda mu Aristotle nengenda mukono bookshop nga teri abigula munnantemyako nti Kayondo abyagala naye bwona ayogera sente ntono ajja kugoba ajja kulowooza obibbye ne mbimutwalira ne mugamba njagala milioni 2 bitabo byali 2 encyclopedia ziri 2 nangamba 2 nti milioni 2 nangamba nti zali nyingi ebiseera ebyo nangamba nti salidaako ne mugamba sisalako nangamba kale bitwale ebitabo nensitula ebitabo nembitwala naye nga neegumya bwegumya kati nali nfuluma bwete yalina ekiggo kyakoona ku lugi nakikoona nenkomawo nakirabanga ngaakoona ngaayita abantu be nga takuba kidde yali ashent nga alina nabino ebisimu ebiroolinga kati nenzira nangamba kale jangu zino nenkya naye ebitabo bireke wano nabirekawo yali mukama wange mwesi era yali musajja mulungi yasasuliranga DP office eyo paka lwe yafa. Tugende wano Pastor Kayanja omufunire ekifa wasooka enkeera we nana nayo sente ne mugamba ezaabyetise nzaagala nangamba oli musiru genda mugambe nakolaganye ne looya tamenya ndagaano sijja kwongera kati bwe yampa zino nansuulira emitwalo emirala 10 mu gundi mu nsawo yange nenvaawo. Kati pastor oyo mufunira awo we yava n'afuna church Lubaga gyali nakakati era ku TV ye kanaala nkyazaako ebiseera ebimu waliwo keesi ginawandiika nga waliwo abaana yali azaamanya nempulira olugambo nti ankyayine nenjeewala nga sikyagendayo naye ekeesi eno ey'ebisiyaga neewuunya bwewuunya nti defense esinga kukolebwa mukyala we mu maka omukyala aba akwagala kati simanyi we naggwera ngirabyeko mu New Vision verbatim ngenda gigoberera we nagisoma nja kuba in position eyogera ebirala story endala gyendabyemu ey'emawogola waliwo endala ey'ebisiyaga anti-corruption nga Russia yeegaana we did not fund MPs information gyenina okuva e Bungereza waliwo mbaka wa
atula ku palamenti ya Bungereza ng'ebiseera byo bitandika yajja n'alaba wano n'alaba onaddiini omu okuba mu mukono Uganda Christian University mukono ono gundi abitegeera afuna bisamambiro information aliwa ono yagitembeeta basaalirwa ate naye akikola lwa mukama we nga mukwano gwe anotamu ya information yabo gye balina sinasoma naye abafandinga information bava Bungereza abafandinga sente ezo era sente zajja nyingi zakwatibwako abantu abawera bwe nasoma story nja kudda wano mbakubuulire eyo story teyali ya man made teyali stemming ya teyali ya wano nenda ko Sirajje tugende mpola kitegeza baswali tuvuga ekintu kino tekyali kya bwerere era kyali drafted na balala aina katono kayongeramu mugundi eyo mweri etteeka nenga kyaliko sente nyingi pitirivu okukiyisa nenga tekyayitanga ate baali bakikola ki baali bakyagala President Museveni takyagala ngako kuba yakisayiningako naddayo nawo abantu bakiwawa babiri baba Foxy Andrew Mwenda nakakati kikyali mu kooti bagatta fayiro bajja kisala ki lumu President Museveni kyamuleeterako obuzibu yagenda ebweru ne bamusuza mu hoteri zoyita mu go down nga ziri bagamba bazibuukinzi awulira nange mu hoteri gye yatuukangamu nga bamugamba wabuukinzi awo wajjudde olw'etteeka eryo so kyekintu ekiri so serious nti ne mu parliament eri abaddukire waanite nga bagamba tuyambe ffe tuli bali basiyagane agamba twasalawo ye mwekyo alabika ali genuine naye akisayininga mukama we tali genuine olw'okuba nti kiriko strings attacked nti tukirwanyisa era ensonga lwaki Pastor Male pepa ye we yagimpaako nengisomamu nemuwa amagezi era yagakolera naye n'agenda presentinga mu committee ku gundi basaalirwa naye bonna babignowalinga yakola research nnungi n'agamba amateeka amato agaliwo gamala bwetwongerako amalala bali balina kye banoonya so yetteeka yo kisala enjoyi bbiri mulimu abali interested ku sente mulimu abali interested mu reality adadini abasinga balina reality nali movinga oyo gundi basaalirwa ali genuine naye bakimwambaza bwambaza netteeka lyayita dda of course lyayita naye liri subject to just court ruling nga bwogamba nti Nairobi bagobye deputy eyo process bagenda mu summit yawansi yo yamaze ddo okuwa go ahead parliament eyawaggulu kati parliament egenda votinga against bawandiikidde chief justice alonde pano y'abalamuzi basatu bawoone naku saawa 4 yewozeeko mu saawa emu babeere nga bakoze eki bawadde judge kuteesa ne mawogola kyogamba kuteesa kyayina akyasalawo mu mawogola kubanga ndaba kuteesa gives Namugga red card in mawogola kuteesa ye king maker side eyo nga kaddaga bwali king maker mu Busoga naye details zaabwe beetaaga programu nnene kuba bingi byabaddeko ekyokubiri musajja mulwadde kuteesa kuva dda ng'alina engeri gyazannyamu kaadi ze ng'alina abantu be bawoteekamu ssente ne bavuganya naye ng'alina gwayagala ayitemu naye nga bonna abawa ssente ne Katerega kyamutuukako kati climax weetuukira nga omwana we azze agala kwesimbawo ne Sodo muto wa President Museveni wali wagenda kwabika nga omukulu ajjeyo ebiso ate nga mu kuteesa si ye muntu gw'onyooma mu bya ssente mugagga enhance yonna kumpi ye yatukako ekiseera n'agamba nti mu ssente za Uganda zetulina alinako siringi 3 ate talina mu enhance wokka wangi bw'ogenda mu first waliwo gundi eno yali ekola driving permit eyabagwira yabaleeta wano bamala okukola ne batwala ssente zonna
abakozi baamu bonna investigation gye nakola tebalimitingangayo sente zaabwe mu NSSF. Kati Sirajje same thing ne ku Muyindi yagambye nti ayagala butuuze. Ku butuuze bulina simanya bayagala kutwala tumuguze Uganda. Ayagala abayindi babawo obutuuze. N'agamba nti 60 to 65% revenue be bagireeta, ekyo nakyo kikyamu. Sudiru sente zaleeta tezigenda mu revenue. Ziragawa. Alina endagaano gy'akozesa abakozi be 2. Bw'ojja ng'akugamba ojja kufuna miliyoni 2 nga osayininga n'emitwalo 7. Kati mu NSF atwalayo ya mitwalo 7. Zino nga usero takola ki? Taziwa. Ate obugagga bwayimiriddeko si bubwe ng'omuntu. Buzze wano juzi nga Pulezidenti Museveni amuwadde yajjanga wazaala jadde asimanyi bikoze bitya. N'amuwa incentives. Bwe nasoma ripooti ya Ibrahim Kasozi yakosase ebizimbe ebisooka ebyabirimu ebine ebisinga majority byali byasasula ja government. Tugende wano Sirajje Namugga ono ate bimukwatirako wa red card jamuwa yetya kyenjagala omanya. Kuteesa watya Namugga kuteesa red card. Museveni bwe yalabanga mutabani wagenda kuteesa agenda kukoonona ebintu ate nga alina capacity ebikola n'agamba muto wa stepping it down. Muto we yalina capacity eyimirira mu kalulu ako n'awangula ate oluusi yandibadde awangula naye ono yayagala balina enkwatagana oba bukoba buki kati baliwo batuuka madamu naye n'ayingirawo n'ataasa embeera ekyo ne kigenda. Ekya Namugga ngenda kukikuwa nga nfunye detail ya story eno kuba nina kyemmanyiiko engeri gyajjawo naye ne Kawooya Namugga NPC emuleeta amaanyi ga NUP. Si ngamba amaanyi ga NPC ke gaita Namugga Mawogola. Of course jige gamuleeta naye ekitundu ekyo kirimu kingmaker timwevu bwevaawo onasobola okufuna ekintu kyonna. Incidentally ayinza obutakituukiriza kyayagala olwokuba nti mugonvu kati nnyo si yooli kuteesa gwokola ki naye akyasobola okwogera ekintu ne bakigaana alwanyisiza abantu bangi ng'abakubaganyisa omwo. Ojjukira ono Ssekikubo asambye ebbaafu nabiki Kawooya naye agira ku kawuzi bagira mu kooti. So erina kuba chapter number eya Mawogola. Finally Sirajje kuba nene tugenze ku independence. Waliwo mu budde bwa Amini ng'afuga. Amini yafuga okuva 7 mpaka 7 paka 7 waliwo nze nzijja mu Kampala 7 mbeera Mbuya waawo okujja Kampala nga Mbuya nva Kayunga. Kayunga eri gye bakuzaala. Tata yali mugagga naye nga tampeera naye nga maama akolaawo nakashalo sopwax nga yaziweereza sente n'azinywa ate yali musiraamu. N'akola atya? N'azinywamu omwenge. Taatawo ate nga mugagga yali misanga pakasi 9 nga yasinga okutikka emwanyi ng'alina zefa mu muluka gwonna Kayonza Kayunga ng'alinamu emmotoka. Sirajje tuli mu kukubirira. Eddeni ndi ngamba waliwo mu walaba ku Amini. Nalaba ku Amini. N'olaba ku Obote. Nendaba ng'agenda. Era we yayita nagenda nali mukwano gw'abajaasi nasulanga Mbuya ku Ismail Road ng'eriyo Kireka Barracks eriyo Mbuya Barracks eriyo ne Bugoloobi. Abajaasi baali mikwano gyange naye batutabukira awo nga banaatera okugenda nga ewaffe awaka nali nsoma ku State High nga tulunda embaata nnyingi nga bajja ne bakonkona ku 11 ne bangoba embaata nzisale 11 ez'ekiro. Sale embaata 5 nga 6 nenzifumba fukuza baata era we nawiranga ebigatto nga sitawaana naku nga noonya kaso kusala ki nga bakuwusaako supu ne balya ennyama tolya nnyama yaabwe tebaagala obawe butwa. Kati ekitugoba Mbuya twali tuziika awo omunubbi bamuyita Sebbi sabasaba ekintu ne kijja kigwawo ne kisimawo ekinnya ne tudduka n'omwema bamuyita Joseph Bazite ne tuddukireyo e Bugerere twakomawo nga bamaze okulibaleetinga. Kaakati Amini okuvwakwe nali ndi ku State High baleese basobola kuleeta Yusufu Lule
n'agenda bayita binaayisa awo ne wabeerawo okwekalakaasa Museveni nga ye minisita wa defense Muwanga nga ye minisita wa defense Muwanga gyagula embuya we tulimira twalinawo eka 2 ng'omuntu yazirekera maama alimirewo omusajja wa Muwanga ajja agamba maama nti twagalako half acre compound ya Muwanga temala waliwo kalinaawo maama namugamba nti tutundawo si waffe naga siguza tetugulawo gwe tugulawo ebirime bye byolina oliwo nanyineza katujja kumunoonya tumulabe namugamba linda mutabani wange akomeyo okusomero nja kumuleeta mama naleeta nimugamba tugende tumulabe naga tusabe sente meka nimugamba baba twala half acre batuwe milioni manya mitwala 5 naga yakano musajja atutte kana musajja bazibu nimugamba nti kati gwe wampise kubeeramu bindekere nanga makale wetoka omusajja nenda banga omusajja mulodi nanga mutabani we tata we yagambye tulinde gwe tata o mama o yagala mmeka nimugala twagala milioni 2 mama nenda banga yesika sajja kyabangamba nti ddamu nange nenkala bukazi naye nga ntidde nga milioni 2 ddamu ogwokusatu milioni 2 naga gwe ne mama wo mujje tugende bagenda batta natwala mu nyumba waliwo abasirikale bangi ng'ennyumba bagirongoosa ya Muwanga yali president biseera chairman wa military commission nangamba sente muzisayininge ziizino ziri milioni 8 naye mbawako 2 mbabye sibalamuza olwokuba mutabani we yakutegeerera bawadde 2 yabadde agaba 8 gomukaaga ebamuwa 8 azizuwe kati ffe tusabye 2 so Amin n'omulabako performance ye yali etya mu bukulembeze Amin yali jovyo nga tasobola kumulaba nga asobola okuvuga kagaali mu town nga ku Queens we n'atambula asobola okugenda awantu n'awuga nga talina security nga tatuuse ku mbeera ya Pulezidenti Museveni kutambulira mu kuuma kamberenge nga abantu bamukyawa luvannyuma ti Amin ye musajja eyajja n'agaba ebintu by'abamuyindi muzungu n'abiwa baki oba mu butuufu oba mu bukyamu n'abiwa n'agaba abasiraamu n'abawa odi Kampala abakatuliki n'abawa faamu nirabide gyeri ne Christ the King eyo bannaddiini abasinga n'akola ki abantu baatayagala be balokole era balokole tebaagala nkaami kuba yawera amadiini gonna n'alekawo ameka 3 so Amin bw'omutunuulira nti ekintu kye yakola Mpoma satellite yateekawo n'azimba Serena nga tugenda okutuuza East Africa n'atereeza ekisaawe n'agula ennyonyi Amin yalekawo ennyonyi nigi yagenda nayo ng'abuuse adduse yagikomyawo ng'aziwandiisiza mu Uganda government nga si property ye era twakazaawo buzzi wano Uganda Airlines netutandise nabuno bombadiya bulinga pick-up katutandise okugaziwagaziwa netukola ki netutuuka ku ki tutandika butandisi kuluka toyinza kugamba Amin ate olumu lwolinkyaza ndikubuulira similarities za Amin ne Museveni n'akatabo nkawandiika nange awandiika ndi mulamu wandika akatabo nga okola similarities yes Siraje emigo gyetagekedde otya ate emigo akatabo nako nja kawandiika baginkube nga kafulumye so ekyo kyo nkyetege kati gwe olaba independence gyobadde oyogerako senga eya composinga kakomo composinga national anthem ngayambibwako omuzungu yafa tasasuddwa yafa musanyufu omuzungu bamwebaza ki bamusaaza abalwanira independence nga bazuukira kati bayinza okwegaana independence Uganda gweoyagala okutuuza teekawo referendum ogambe nti twagala tukuba akalulu okubusiya nagamba abantu bakyali mu bwavu 30% tamanyi lwaki tibavuwala aleese emyoga aleese otandikwa bonna bagaggawale takimanyi nti baziwa bonna bazibba bubi ono omuntu wawantu tazifuna kati toyinza kugamba abantu nti ojja kubawa buwi teeka incentive kuki ku buvubi kati obuvubi okukwata n'ennuuni musango okugulya ate okukalabba
emwanyi olina kwewandiisa emwanyi okwewandiisa kwandibadde awo naye bagamba nti beewandiisa lwakuba abantu bali emwanyi bamazeewo entobazi n'ebibira abali mu ntobazi si bantu ba bulijjo bantu be abanene kakati bw'oba oyagala okuzaawo emmwanyi ekitiibwa ky'emmwanyi bano abaali bakola mu coffee marketing board lwaki bali azaamaanya ssente babasasula ani yabasasula Siraje mpa topic emu njikuwe kuye n'ayaya ssente n'abatannaba kulya n'abakyaganye ssente nga mulimu n'abalamuzi abakulu omusango guno nze mbadde manyi baba as we talk now waliwo petition eri ewa speaker eri ewa chifu ewa lope eri ewa opposition ewa gundi ewa chifu whip ng'eyogera ku ssente ezo ne Museveni azimanyi nja kuwa details omusango chief justice gwe yasala mu 2021 mu Gwokutaano babawe billioni 27 ne kakati bazifunanga sabu nenzula nga ziri 75 nemba wandikira gobi nagamba zino zentuufu nga nezimu bazibba mu gusooka ezokubiri bagamba ziri oyo kabonesa ne gobi yabayita RDC n'abalaga nti zasasula eyo topic ejja kuba ndala olw'obudde. So independence twafuna byoya byanswa eyali agenda okufunamu yali ebiyingira yaleeta etteeka lwakuba ate yali testingako kuba y'omu ku basiba ng'agamba nti omuntu abeere guilty until proved innocent ne balikyusa ne bagamba abeere innocent until proven guilty. Nelia Pomali yaleeta ino olaba nti yayitozaako we yeesimba kuba president naye bamuteekayo ng'agamba nti poliisi erina okukola ki so nze ndowooza tetwefuganga bwe tuba nga tukyali ku bbanja bajeti yaffe nga bali abatunula muku baatuyambako nga tuli kuba China abampola akamyu nkuwente ekisaawe kyaffe bajja kituuka ekiseera nakyo bakitwaleko ettaka ebintu byaffe batuwa babitwale ate Museveni abayindi abagenzeeko lwa naakola ntya abachina yensonga bwe bamutonera kino ekizimbe ekyo Twin Towers ekiriraanye gundi parliament lwaki yakibeeramu akimanyi basobola okuteekamu ne bakubega era akiteekamu bano balipulira ba Museveni tumukunde be batuulamu tayinza kituulamu si musiru. So kati performance yo kwa mukinana mukaga tuvudde mu nsiko kutuuka kati eri etya performance yani ya President Museveni nga ogigeraageranya ku ki asigeraageranya mu kulabako kuba we yajja ne kaakati corruption ali mu negative emulemye okulwanyisa ekirala amataka kati babba amataka waliwo gye nawuliddeyo gye bagenda okusengula basimanyi bateekayo vakedo abantu 10,000 batwala abantu buli kiseera nakyazaako minisita nandaga engeri gye bateekawo land fund ne boogeraageranya ku land fund n'ettaka libanyaga abanyazi be bangi ate bamanyiddwa ebyenfuna byo bigaanidde ddala no omuntu abantu emiliyoni 12 basuubirwa okuba nga bafuna 10,000 buli lunaku ate bonno be bafuna ssebo eri abafuna 5 atafunira ddala kati abafuna 10,000 mugamba nga yagala kulya mpuuta tasobola ziba zaweddewo okuva ku makya empuuta eri ku mitwalo 2.8 kilo wetaaga okusevinga 10,000 nga tolya tolwala okumala ennaku 5 okulya ku kilo y'empuuta okwo nga totaddeeko sukaali kati ali ku 5 nga totaddeeko kanyama kagumu 8 weesevinga ennaku mmeka omuntu okulya ku nnyama kati Sirajje byonna byonna oli mu bibala ssaawa zino kati obibala kye fe twalyanga mpuuta mu kyalo nga yemmere y'abaavu empuuta ng'era owunya empuuta ennaku 4 n'ogiwulira naye kaakati nensulaga batulya magumba temwabegaba mumulya magumba ojotuuka ku mwalo getwalero kamerayo nagendayo ko luli omuka gwo bunyooka ne makalira bya nnyanja abachina bonna yabibakwasa basala ne zoni nti wano tovubaawo olaba ne muddugavu nafu wano eddungu toyitawo
awo ku beach ya Ddungu waliwo bakwatira amaato oyingirawo bano beyateekamu abajaasa okulwanirira bava mu kulwanyisa bo bennyini balina ebimotoka ebitwala ebyennyanja ebito bafisheries officer bali awo gaba babitundira awo ne babikwata amaato ne bagaasa kati omuntu omugobye ku nnyanja omugobye ku lukalu kati omuwa parish development model agikolera ki gwe wakawaba mugobye ku kibanja agenda zisasula ati agenda limirawa bano abatembeeyi abafunye sente wano osimanyi bageto babakwatira ebyamaguzi byabwe ne babigabana Jennifer Musi yaleeta abasajja oba ono gundi bakajjako yabajjawo abakanyama tebalina mu mateeka ate tebambala amatishaati gokka ku makya bajja ne baaga ku mugongo bebakwata babigabana lwaggulo bajjanga abaana basomero so eyo yembeera Uganda gye tulimu kiteezi abantu bafa bakola ki pulezidenti abadde amanya abantu abo nakugambako olulala nti Sebagala yamuwa abaswisi nga Sebagala bamuwaako 5% bakola manure n'amasannyalaze yamuwa Kuteesa ono w'Emawogolo Kuteesa n'amuwa mutabani we n'asaba 30% nga baswisi bazuli bagaana naye nga baali bakola amasannyalaze ebijimusa n'ebirala kati bano bagenda kukola bijimusa byokka simanyi kapasite gye balina banaggana naye bano ababaleese bagamba nti ekyo ekintu kyakasasiro Pulezidenti Museveni tayinza kuba nga akikola nga talina njawulo gy'alyako abaswisi yandibadde yabatadda ekintu kyonna ekirimu biliyoni tekiyinza kuyitawo ku Museveni kyovola abakatosi road eyalimu emizimu babyandaala ne mulirwana wange enginiya Kimeze baali senga bayogera nti pulezidenti yatutuma yabitunulamu senga kati bakyali mu kkomera naye Kimeze bwe yavaayo Museveni yali ayagala mumuwa bwaki bwa deputy Idi yabazuulanga emyaka oyo deputy kwe kujja ng'emyaka gye giriwa deputy ono gundi Luyimbazi naye yalimu mu ssaga ya gundi bamugoba era kati agobeddwa ogwakubiri simanyi wanaafuna mulimu ajafuna lwakuba ye tebamusiba ajafuna bamugoba yagufuna era buli omu yeewuunya nnyo endulu ndowooza yasinga kuba ku Luyimbazi okusinga ku Kisaka anti ono yali yeeteeka mu bintu bingi ebyeno ye yali akola assessment na biki so nze ndowooza Pulezidenti Museveni okugyako nga ekintu kyokka kyakoze kwe kusobola okwavuwaza abantu nga olina kubeerawo mu kalulu nakuwa y'akantu n'okola ki kyobola waliwo embiranye kati nti mamabike balidde bano balidde kati otandise ogenda kulaba data money mu phrases ezijja mu bannabyabufuzi eyo Museveni ye weapon gyokka gy'alina sente bajaasi na poliisi yemubeezeza mu buyinza abantu bamulonda nabbirako bamulonda nabbirako so DP Buloko nayo yagenze era nayo data money yeyogerwako oba yagenze naye badde muyaga ogutambula buli wamu ndoza nabo badde banoonya kyakulya abaddeko ku mbaba babazi baaliko ku Besigye baaliko ku ki Siraje ndoza tukome wano leero amina tukome wano leero tujja tandikirawo onako olulala mbali ne Siraje Lubwama Munnamawulire munnabyabufuzi yali wavubako navubako taata wange yantwala ku nnyanja nga njitya naye bwe bamusiba bamuta lutwa awambi bamusiba emyezi 3 ng'ali awo ku CPS nga ngenda nengatta ebyennyanja nabisasiro nsaziwa nembireeta nembitunda nga tebiriko bbeeyi wanika bwonesi sente wano ISTBida yakola ki nga n'ebimu mbiraba biraase nembironda ekimu kyangwako nga ndi mu mazzi nekinfumita olubuto katene eryato linsuulemu bonye mu nsi muno tubuulize Siraje ayina abakyala bameka ayina abaana bameka nengamba ombera singide bulamu bwa Siraje abakyala katonda senga teyateekawo limiti nenabbi nti oyoza banna nandisobodde n'omukaaga olina bameka kati nina babiri waliwo okusatu ajja nga 27 mubende waliwo Waistiri yali awo Kabalagala yazimu naawona kati baba weddeyo kubera ne Masaka yoyo gwe batwale Kenya nga
ne bamukomyawo nga gwe eddagala era nakati nze eddagala siriya bulwadde butta ojja obuuza omusawo bw'oba bwagala musajja nga tomulabye wakubwa sitooka afa era siyinza kumukyawa nakola endagaano tuba tulikodinga osooka n'omukubira esimu nga ngenda likodinga bakuba esimu nga tokwata azirika so mukyala wa Sirajje kati simanyi mwabale babagala batya then Sirajje abaana omuwendo maama wange gwe yampa katonda yagumpeteza yakuwa muwendo gwe abaana meka abo si babala abaganda tebabala baana naye naguweza ninawo owange mu bulamu wange nga si wa maama omwali wa myezi 5 omuwendo wakuweza kati n'otandika ababo ate ntandika butandizi kuba ababiri abajja kuliko embeera sirowooza nti bagomba tekuli mbeerera nowa stiiri yambeerera ate embeerera olwedde ng'omuyina kugambye tatuukanga waka muzaalangamu mwana talabanga ku musajja gye wagenda okuwoowa nga tuli eri mu electoral commission ki eno wetwali wano batuwoowa Entebbe wetwali Entebbe n'oŋŋamba ogenda kuwoowa mukyala kwolwo baali batuwoowa ddala nali ngenda bava Germany baali bazze kuza mazaalibwa ga sezaala wange nze meja eyo Ntinda baali 5 nga arrangement yali asaawa 6 kati nenkeerebwa jukira navaayo nga zisuuse tumaze n'okulya ekyemisana n'abagamba ne batandika okukola emikolo nga bali basazaala bange bonna bazungu bava Germany America n'abagamba temukotandika mukolo nga bba wange tatuuse ne bagamba ajja tusanga n'azira ninyakadaaliwe ne loole y'ebintu n'agamba mukole mukolo nga ndi mu mmotoka ajja kunsangamu era yakaaba kwolwo n'azirika ne bagamba tumukuleetera yabalemerera emmotoka yafiiraawo emmotoka y'ebintu yafiiraawo mwerabirawo naye Ntinda mwerabira Ntinda yoyo gwangamba tamanyi kusala kkubo ayakulira mu bikomera azaaliddwa mu kibuga senga amanyi okusala ekkubo senga yatuuka ddeewaana kati kyekimugana okujjawo kusala kkubo tamanyiiwo mwana w'abagagga ate nabaana bamumanyi tebamumanyi bamutambuza buli lw'omugamba nti nyimiridde wano mafuta gaweddemu ng'atoloka ngadduka naye kati yafuna yabuukako mu mmotoka nga atuuse kumpi eggaba ng'alowooza yenze n'asanga omusajja si yenze agenda okudda boda n'emukoona kati awenyera naye ng'atereera wa myaka ng'emmeka ali mu 24 then oyo wa instiriya oyo yakyali mbeerera then oli omulala ow'emubende oyo omulinamu omwana ani omulala awo ali naalonga ali eno gundi yampa ekibanja ali mu Nnyendo kitegeeza Sirajje oli Ssaalongo kati nali nkomeze ku basatu waliwo eyaneegayirira nga yandabako eyeggaba Musoga bamutembeeya bamundeetere namaze nemukkiriza kuba agenda omumpa gwenguza ekibanja kyange ky'Essemuto nasanze lwaboogo yakibbako eka 2 bwe baŋŋambye simanyi bukakafu naye esatu ezo ngenda zitunda nkulaakulanye e Masaka kuba kati ngenda okubeera beesi yange